Entisa zemo kubotikire gwanga abadde minisita omubezo ebyobusobozi Dr. James Mutende Shinyavuro bwavudde mbulamu bwensi eno. Omugenzi asangiddwa ng'afiiridde mu liri bwe mu maka ge Makindye mu Kampala ng'alese omukyala Lydia Wanyoto ne bamulekwa. Henry Mutende nga wa luganda lw'omugenzi asangiddwa mu kibuga Mbale ku luguudo lwa Nkoko Njeru ategeeza nti omugenzi basembye okumulabako ku lw'okusatu lwa wiiki eno era nga wadde amusuubira okuddayo Embalo naku lwaleero okulaba ku kitaawe omulwadde. Nangamba mzee yali atya namugamba nta mzee bamugambye mutwala review on Friday which was yesterday kati jo netutwala mzee mutwali ne bamu checkinga ne bagamba nta bagenda mukola treatment. Ayongera content ya leero bafunye simu okuva ewa Lydia Wanyoto ngone muko mugenzi nga wabikira ekintu ekibakubye wala mukyala we Honorable Lydia Wanyoto Mutende ankubidde simu ku saawa satu ngagamba nti Henry oliwa kunze ndi waka gamba anko omulwadde nnyo simanyi obulamu bwe bugenda kubeera butya n'atandika okukaaba ng'ali tu emotional. Abalala bye twogeddeko nabo ye mbaka wa Bunyoli Emmanuel Odombo nga naye ategeeza nga mawulirengano bwe gamukanze. Tugawulidde kati ku saawa eno saawa nga musanvu tugawulidde ku mikutu gy'amasimu egya internet we tufunye obubaka nti Honorable Mutende afudde. Okufa kwa Mutende kusanyalaza abantu bangi nga kuno kujjidde mu kiseera ng'ebiwundu bye yali minisita y'ensonga z'omunda mu ggwanga General Ronda Nyakairima tebinnawona. Omugenzi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogwokubiri mu mwaka gwa 1992 era nga yasomera mu Busoga College Muiri gye yava n'agenda ku University Makerere gye yafunira diguli mu busawo bw'ebisolo. Yeeyongerayo okusoma ng'abadde alina diguli ey'okubiri mu by'obusobozi ssaako ya PhD mu byenfuna gye yafunira mu New School University mu New York City. Omugenzi mutabani wa Michael Mutende yasooka okubeera town clerk w'e Mbale era ng'ava mu famire eyaliko minisita w'ensonga z'emitala w'amayanja omugenzi James Wapakabulo. Kigambibwa nti omu ku baminisita babadde basinga okubeera n'obuyigirize mu gavumenti ya President Museveni. Fred Masaba yakusakidde gulire eno ku Rabukede TV.